Ttaka inayogerwako eri mu kisenyi kuliko abatembeeyi abakolerako asoba mu 15,000 nga kigambibwa nti beebo ababadde bakolera mu kibuga Kampala era ng'omugagga nnyini ttaka lino Bosco Muwonge yasalawo ng'aliwo abatembeeyi bano nga KCCA bw'enoonya ensimbi z'egenda okumusasula. Nankulu w'ekibuga Kisaka era ayongedde okutangaza ku nsimbi z'enguudo ezigenda okukolebwa mu kibuga Kampala ezawaabwa bbanka y'ensi yonna ebyenkulaakulana esaba mu katabalika ng'awula zino si za kuzimba nguudo zokka wabula nga zakola ne ku ebyo ebizikulaakulanya omuli ebitaala wamu n'ebirala. Kisaka era agamba nti ensimbi zino eza pulojekiti y'enguudo alambika okuteesaako mu mwaka gwa 2016 era ng'ezeeyitira mu mitendera egy'enjawulo okulaba ng'ekubaganyizibwako ebirowoozo okutuuka ku bbanka y'ebyenkulaakulana okulaba nga bawebwa ensimbi nga bazikulaakulanya era nga kasiza bannayuganda ng'enguudo ezigenda okuzimbibwa era nga wezigenda okubeereza omutindo. Pulojekiti erina w'etandikira n'ebeerako n'ewegukira. Kati pulojekiti eno yatandika okuteesebwako mu mwaka gwa 2016 ezzenga eseetuka ng'eyita mu mitendera gyonna egyetaagisa okulaba nti efuna olukusa eyise mu finance, mu Ministry of Finance, neyita mu Parliament list y'enguudo ne bagiraba era ne bakkiriza ssente zirina okukolebwako ezinaakola ku nguudo ezo ate neddayo mu African Development Bank abatuwa ssente zino nabo ne bakkiriza neegenda oli omuwolereza wa Government Solicitor General n'abiyitamu n'abyekengejja. Ezimu ku nguudo ezisiddwako essira mwe muli oluguudo lw'e Salaama, ekitundu okuva Ntinda, Old Port Bell Road, Kiteezi wamu n'endala okusobola okuzza obuggya nga mu myaka esatu nga bakola enguudo eziri mu kilomita 10 ng'ekitundu ekisooka ekya kilomita 69. Ezimu ku nguudo ezisiddwako essira mwe muli oluguudo lw'e Salaama, ekitundu okuva Ntinda, Old Port Bell Road, Kiteezi wamu n'endala okusobola okuzza obuggya nga mu myaka esatu nga bakola enguudo eziri mu kilomita 10 ng'ekitundu ekisooka kya kilomita 69. Ssenkulu okwogera bino abadde ayogerako eri abawettale okuva mu Retract Club of Kampala ku nteekateeka z'okukulaakulanya ekibuga Kampala omwaka guno. Kikola okulaba nga enguudo terubeera luguudo lwokka naye lubeerako drainage, lubeerako abantu we batambulira, lubeerako street lighting amataala, lubeerako zino zi toilets, lubeerako agamotoka aganene we gapaakinga, zino zi baasi n'amaloole, zibeerako abantu we batambulira nga baddembe ate nga tewatambulirwamu babimotoka. Kwegamba n'olabira ddala nti enguudo ze tugenda okukola omulundi guno za mulembe ddala za modern city gye tuyise smart city. Kale bw'okigenderera ennyo olaba nti essente zino zirina emirimu mingi. Dave Kisaka agamba nti ng'ekitongole kya KCCA bakusasira ku nkola eya tekinologiya okulaba nga baddukanya emirimu gy'ekibuga Kampala era nga balina apps nga 6 era nga bakuzisaako nnyo essira mu kuzikozesa. Mu kukozesa tekinologiya kyakubanguza nnyo enzirukanya y'emirimu wamu n'okumalawo obuli bw'enguzi obaddewo. Omwaka guno era bakusasira ku bizimbe ebizimbiddwa mu ngeri etali ntuufu era nga bakubirwanyisa okulaba nga mu kibuga bivaamu nga bakolaganyamu n'abakulembeze ab'enjawulo abali mu kibuga Kampala. Tugenda kukozesa nnyo tekinologi okulaba ng'emirimu gy'ekibuga gitambula. Tekinologi ono atambula atya? Tekinologi ono zibeera apps n'oziteeka ku ssimu yo n'oba nti osobola okusaba abakozi ba KCCA nga totambudde na bigere kujja ku City Hall. Kati tulina app eyaweeyonje bw'ogikoonako oyinza okufuna mangu ddala abantu abajja mu makaago ne bakuyamba ku by'obuyonjo. Nga KCCA bwe bagenda okulongoosa omulimu gwa babodaboda nga bayita mu kubala bodaboda mmeka ezikolera mu kibuga era bagenda kubala abavuzi baazo okusobola okugutereeza. N'abantu abalina ebintu ebyogganyira ekibuga bakwesanga nga bavunaaniddwa. Ekyentobazi okusaanawo mu kibuga Kampala, Nankulu agamba nti waliwo abamu abawadde abantu liizi okulaba nga bazimba mu ntobazi. Ttaka yeeyamye nga bwe bagenda okukola bye boogera nga bayita mu kutuusa ebyetaago. Bw'atyo akoowodde bannabyabufuzi bonna okubeegattako mu kulaakulanya ekibuga.